Emirembe kibere ku mmwe. Olaba eyo eyaffe eyagaliza mirembe ewammwe tekiriiyo. Owa 9:22 Ssekabaka kansome era gwe oba osoma ogende nayo olabe ne mukazi wo bw'oba olina bayibuli awaka okamulaga omwanje muwekeki 9:22 wendi wenyingi awo olwatuuka mpulira Yolamu bwe yalaba Yeeku. Yolamu yali musumba mukulu nnyo bwe yalaba musumba munne Yeeku. N'ayogera nti mirembe Yeeku. N'agamba munne nti mirembe Yeeku. N'agamba nti mirembe ki? Kati bwe yagamba nti mirembe Yeeku, Yeeku n'amugamba nti mirembe ki? Omwezi wa nnyoko Yezebeli. Abasiraamu ndowooza ne bwe nkoma awo. Ngende mu maaso. Kona. Koliko. Musumba. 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 Muwe musindaazi. Musumba. Ogwana bakwongere ne seeti. Kubanga ogwana gw'osoma Oluganda. Okumanya osoma Oluganda. Yobu 47 gy'esomere. Agamba bw'ati. Kale weesibe ekimu ng'omusajja onywere. Oli mukazi oli musajja. Ani musajja mulwanyi. Dawo. Weesibe ekimu ng'omusajja onywere. Bwe nkubuuza ekibuuzo. Naawe nzire. Kati ekibuuzo kyange kyangu. Ebbanga ly'omaze nga mulese emirimu gyammwe mujja wano. Njagala kukubuuza ekibuuzo. Bwe ndokoka. Osanyuka. Onyiga. Nsanyuka n'embaga ne bagikola ne muggulu. Sekakwata. Bwavudde awo genda mwana okula tugende eyo nkukimeko olabika ontwala olwaleero. Kati seeka n'abuuza lwaki abakyala tebaziina tebasoma kutuba n'ebirala. Qur'ani yakala 21 Qur'ani. Omwoyo abasoma. Soma. Agamba wa. Abiri mumeka? Mwemo. Musamu. Kati ono wali kule mbindo zono. Musamu yango wa. Musamu. Agamba wa. Aha. Kakati agamba. Tebyakkiriza ebyalo. Aha. Leke twatuma babaka olubereberye emu. Aha. Wabula baalinga basajja nga ggwe Muhammad. Owulira baatumanga basajja so si bakazi. Tetwatumiranga gye bali mubuuza abalina okumanya. Tekiraba. Temubeera nga mmwe temumanya. Kati musumba. Musomaji. Asomye bakazi. Baatumanga baki? Basajja. Takibiri. Eyo ebadde Qur'ani kati agambye abaabwe bo babuulira enjiri ne mu kanisa. Bakanisa ekisooka 14 34. Era yabansomera. Seeka nze sinnabuuza nti Allah yabakola. Musumba, musumba, sooka osomeka awo. Soma awo. Musumba onyiise. Sisobola. Olindako. Munkulabye. Musanvu mwenda mubuulizi. Ega nti kale mwana wange. Bagamba mwana wange. Olwanga w'okusunguwala. Onyiika. Kubanga obusungu. Bubeera mu mutwe gwa musirusiru. Takibiri. Kati musumba tonyiika. Nyamba. Nyamba. Bakolisa ekisooka 14:34. Abakolisa ekisooka. Wabaawo Bayibuli endala temesewo ekisooka 2:8. Naye ngoberere. Kale katula. Obudde bungoba. 3:4. Tuli mu Bayibuli. Abasiraamu mukkiriza Bayibuli. Musumba. Bushange. Bushange. Musumba. Ati tetusoma. Musumba. Kulaba otya. Tetusoma mu bikkiriza. Musumba. Musumba. Bushange. Kyobuuza abasiraamu. Kibuuze kwanukuli. Mbake mbuuza. Mbuuza. Kibuuza abasiraamu. Kibuuza. Genda kusoma Makolinso. Essuula ya 14. Olunyiriri lwa 3 mwezi. Abasiraamu mukkiriza Bayibuli. Bushange. Kibuuze. Kibuuze. Musumba. Musumba.
bangabo nabareke kali kibuze nzali wa kumuzinda sebo tuwo aha otuwaje makorinse soka esura ya 14 olinyirisa kumunya okiririza mu bayibuli waseka masha pankwanu kuri seka kuri musina abantu kino mukinzi cheko ke wali atakiriza bayibuli daba bwe daba Kenya erina president tumukirisa nti kyali wetugoberera kali ne bayibuli tukikirisa weri lenda kike tugoberera amboza amboza lwaki bayibuli tetukigoberera 14:15 ngero ninamu nziramu abasiramu tukirisa bayibuli weri lenda tukigoberera ensonga 14:15 ngero nange bukedde mukiriza nesugoberera aha agamba nti atalina magezi bayibuli gyotusibako negamba ataina magezi akigeza mushikawo kyonna ekiri muno atagalina yayola ebiri omwo era omutegee omuntu ategeera alondamu aliseeka mutamaji agenda kumuuza abasiraamu mulondamu ki kyetulondamu biibino wanika Quran lino ndina musomba musomba mpanikira bayibuli somba wanika bayibuli wanika bayibuli aha ayimirira n'okuyimirira seeka nawe yimirira nange nyimiridde kali kyovolaba musomba ekitugaana okugoberera bayibuli ensonga kanfuweeko seeka bikkula sula kikafu ya 18 bayesooka musomba mbikkulire ngero 9 ngekibooko 18 ayesooka egereigakusirako bayibuli agamba bwati linamu seeka buli musiraamu ali wano basoma ayanga emikono tuwanise musirikena munyenyamu muti seeka soma mwanike nnyo mukolere munyenye babalabi aganda bwati buli atalina magezi bademo buli atalina magezi acyanire muno enjawulo eriruda wa sura yakona aya 23 musumba musumba wulira sura yakona aya 23 egobererwa ya bayibuli bakolise esooka 7:36 bikkulayo atanyira okubikkula wazizibwa kummwe Qur'ani egamba kizira kummwe okuwasaba nnyammwe Qur'ani egamba tobasa maamawo ne bawala bammwe ne muwalawo tomuwasa kwata bayibuli ya musonga yaba akasoma bakolinsi esooka 17:36 7:36 bakolinsi wanyuma soma ebisabo webiri wano lya 15 agamba bwati agambe naye omuntu bw'alowoozanga ngakwe oba omusomba yenna bw'alowoozanga nga takola bulungi muwala we musomba kaddemu bawulire naye omuntu bw'alowoozanga nga takola bulungi muwala we akasembayo kaddemu agambye naye omuntu bw'alowoozanga takola bulungi muwala we obanga ayitiridde obukulu nga liri kulu kyelikundidde era obanga kigwana okubeera bwekiko
akolenga bwayagala kimusirike wansi kirira emboko siri wawo ono ate yambuzizaaaaaa agamba naye omuntu bwalowooza nga takola bulungi muwala we obanga ayitiridde obukulu obanga omuwala ayitiridde obukulu era obanga kigwana okubeera bwetu akoleki akolenga bwayagala tayonoona bafumbiriganwe takibiri.